tuliwa no mu Arua West Nile region ngera mungeri emu tunonya emikono gy'abakaba parliament ngabwe mukimanyi parliament yasindikibwa mu Lumula ababaka e Kampala tubanonya tebaliyo tuzze wano twatandikira Hoima ne tugenda ejinja mu Busoga ne tugenda mu Ankole sub region kati tuzze mu West Nile atengo mubaka bwayogedde tugenda genda encha tuli Lango sub region tujja kubera Lira kunako lokutano tujja kubera Gulu mwacholi sub region ate kulwo mukaga tujja kubera Soroti Muteso sub region tetugenda kulekawo muwatu agonanga titugubikudde tugenda kutuka iyo na nolo echo tuine subi ntino wetu natukireyo emikono tujja kuba tujiwezeza ngaho nobo duri abwagambye bwe tubadde tujja mukubo tusobodde okufuna gumu twavudde Kampala nga tunonye mikono musanvu niyo gumu tugufunide mukubo era tugulina wano musigi ni chaweri era honorable listi yaffe mweri wano omukono gumu tugufunye wadete tugenda bawa manyaga abwe na yenga it is important to show that good tugenda kujitunulira nayo already tumaze okufuna omukono ogumu mugulabo omukono ogumu gwamaze do kuluma gulumye wano one signature is already here we got it kakati che tugenda okola tugenda genda mitundu ebirala byonna tukunganye emikono tujifune necho kubiri twagala okusima ababaka ababaka abasayininze ko kuno ku list ya West Nile ombaka amanya amazo gasoma na yenga mu bufunze twagala tusime ababaka okuva yumbe honebo Arion York Odriya ya sayininze ne munne honebo Onzima Godfrey ono yembaka owa Aringa North ate tulina honebo Avako Margaret Melissa Avako owa wano mchala atwala yumbe tumwebaza twebaza ababaka honorable Otimgiu Isaac owepa diere nebi kubanga tuli mu West Nile twebaza honorable Etuka Isaac Jokino ono MP wa Apamadi Arua twebaza honorable Paparu Lilian Obiale ye honorable wa Arua district twebaza honorable Adriko Yovan ye honorable Vula county twebaza honorable Oguzuli Dennis ono MP wa Maracha county twebaza honorable Maneno Zumla ye MP Obongi district twebaza honorable Boka George MP Obongi twebaza honorable Obiga Rose ono ye MP Terego district twebaza MP Taban Sharifa ye MP Koboko district na ye mu bino byonna byonna tukubiriza ababaka ababaka nembitunda batanda bakusaininga Arua City wanwe tuli tuchalinda ababaka Ayivu district tulinda ababaka Moyo district tulinda ababaka Adjumani district tulinda ababaka mwina abatulaba Arua oba West Nile region yavayo nomukulembeze wa Uganda ngava wano omugenzi Idi Amin Dada yali ava mu West Nile region West Nile region kye kitundu ekikulu ennyo mu byafaayo twebaza ne civil society organizations abaze ne mutwe gatako mwebale nnyo mwebalire ddala tubebaza kubanga guno omulimu gwa fenna nolwekyo mukwate obusimu mukubire ababaka ba parliament nti bannammwe Alioni jali sekikubo jali babalinze mujje musayininge mubajukize mubabudebude mubagambe basayininge ekiteeso kijje mu parliament tetugenda kusirisa muliro okutuusa ng'emikono tubulayo emikono mukaaga gyokka bwegiti nga tumaze bebabaka emikono mukaaga gye tunoonya kati ate tukakasa tunaagenda okuva eno ng'emikono mukaaga tumaze ogifuna.